essaza ekkulu ery'eggulu lye ligenda okulembera okusaba ku bikujjuko by'omwaka guno eby'okujjukira abajulizi ba Uganda wano ku kiggwa ky'Abakatoliki e Namugongo. Era ng'ekitundu ekisinga eky'olunaku luno olwaleero ekiggwa kino kisiibye kibuutikiddwa amaloboozi wamu n'ebivuga okuva mu kwayeni y'abantu abawerera ddala 4 abasiibye nga beegezaamu ku kiki kye banaayolesa ku lunaku luli. Abalamazi okuva mu ssaza ly'eggulu baatuuka ku kiggwa ky'abajulizi ku lwokusatu lwa wiiki eno. Banaketereekerero ke balemuka kulaga nga ku lunaku mulindwa buli kimu bwe kigenda okutambula obulungi. Ng'oggyeko okulya mu ndago waliwo okwegezaamu kw'ebivuga ebya buli ngeri ssaako amazina. Bannaddiini abagenda okunnyikiza ekigambo nabo tubalabyeko ku olutaali nga beegezaamu. For the choir members we have all the resources. For liturgy we have got all the resources. But for other subcommittees beyond liturgy. Ssaabasumba w'essaza ly'eggulu Bishop John Baptist Odama gwe tusanze ku kiggwa kino atubuulidde nti okusaba kw'omwaka guno kugendereddwamu kutabaganya bannayuganda ababadde bafunye enjawukana. All is for what we call a reconciliation. First, Jesus reconciled God the Father with the humanity. Kyokka Odama wabudde bannabyabufuzi okweyambisa akaseera kano beekuba emitima naddala ku nsonga y'okwenyigira mu byobufuzi ebireetawo enjawukana. You don't need to create any enmity or even out of jealousy to hit others or to injure others or even to kill. That is out of place. That is poor politics, very cheap politics. Politics of sensation. Babantu abali e Namugongo mu kiseera kino beesunga kimu kya lunaku mulindwa. Buli lw'olamaga n'otambuza ebigere okuva gy'ovudde okutuuka wano mu kiggwa ky'abajulizi e Namugongo weeyongera amaanyi mu kukkiriza. Abantu bange bankobe oba ojja kulamaga tolida kulamaga na bigere ayinza n'akalamaga emyaka 10. Abantu ab'ekyalo bamazeeko ettaka lyange okutunda mpegano n'ensonga edindeese nandulire Yezu nandulire Kalooli. Abandi bakyagenda mu maaso n'okwegayirira abajulizi ba Uganda nga kisemberero lwa 3 John Cliff Wamala, NTV ku ssaawa emu.